Ok, tu chali ku Uganda Life Center. Mwe bale nyoku banga mtu gobe ya mikono nja feje musinzi layo na. Amanya nze waso Emmanuel. Elanga. Mwe bale tugo belida. Nukutu banga msubscribinga. The talk of the day, or the talk of the week is all about Eddie Kenzo. Ne mwanamwala Rema na Makula. Tuzo tubi uli davinji. Finally, biandiba anga mazima gandiba. Ntiba ukwanyo kusinzi la kubidi wo. But currently, Rema yavude na deri. Wa dokita mwabitegede nekati njaga nafunde mko kusaide yaba kugu exactly ngaba no bakojja abeko kya tubulida munda abuje balamu ebitu esinga kuyafe tugeza ko nyoko tegeze ebintu munda ba enene ko okusinga ekirala chonna nkwaniza kojja kitonza amina nange ndi musanyufu okubera nga ndi wamu no mukutu amugatta bantu Ugandan lifestyle ogutumanyisa ebintu ebimunga tetuvudde wetuli. Just to search in Gabu search in Zukuma Simo Gafe, and to love which every gained a mass of Muguanga, or now over all. Do the Hoggers and Yamukone Koja, or what do we do in Nakuzin? Nakugamba, we try our can, and we got in nature to Chabuganda and Kobana Zambogo, Nairobi University, Abana, Abana Uganda, Basomera, to what we love about the Katek and Evakulida Munsi, a Yawam. Dembuli Deda, Navu Deus of Abu Jim Chitambula Bulunjikati. Juzi sembo kubisa mama uri denga nabo mwala talibu lunji Grace Khan. Yafuna muko obulwadda obwamusumbwa muko actually unakule yafuna mu obuzibu ngenkera ngenda. Naye nechitambula bulunji tewali tabu. Okay. Koja ensonga singo kubere nkule sazi no ye ensonga ya mwana mulenze dikenzo mtabaniwo ne mwala wa Rema bintu bachankalanye. Olowoza problem eyokubanga bana aba celebrities abamanyi abatutumufu. Bao kana ya ukane wala tegera gana. Chiva kuchi mwenga mkundabe ya mwe ye chikoja. Ajasti chiva chimu ntitebe tegera. Omayi wali obulamu obuolu kale. Nobulamu wa sechi nomu. Okay. Katibu nobulamu buno obuolu kale bituandi ise celebrate life. Nga mutabani wange Musuza. Nzenjamu ita Musuza kuba akuze mulaba. Nina Makula. Bakuze bali wa munga. Tuba, nkali bakuze bonanga ambalaba. So kati lwa kuba mu mukwano mulimu ebintu byo tajajinga okugeza nti love tebajikaka love tebaji nyigiriza tenyigirizibwa kibaita love kye kintu ekikumakinga ngoli happy ngoli contented nga obulamu butambula bulungi azenze following na Makula message naga nti abayimbi bano message zaabwe oluusi bayimba ebintu ebiri ku bulamu bwabwe oba ebintu balaba ebitambula mu ki mu ggwanga ne munsi yono kutwaliza awamu. Nga Kenzo aina target ye mu mukwano. So though are living obulamu obwa celebrity life. Rema na Makula aina target ye. Buli mukyala yenna kino nze sijja kunenya nti oba Rema yasuddewo Kenzo ate sijja kunenya oba Kenzo yayawukanye ne Rema. Wabula ngenda bawa just message boba jemu kye batekeddwa okukola. Kubanga te kuno kwa ukana nti esawe no Rema akyasobola Kenzo akyasobola okusazaawo enteekateeka ya Rema. Rema just abakyala beetaaga kimu keya. Lwakuba nti ffe bwe twogera ekigambo love tetumanyi kye kitegeeza. Love it's a total care. Era Rema okugamba nti kanoonye omuntu ana maybe waliwo mutabani wange Musuza byatagattamu. Obanga obudde amuwa butono obanga ayinamu embeera emulaga nti tannaba kuba redde. Nga bwe genti buli muntu yenna mu laavu oba mu bulamu bwe abaako n'ebiruubirirwa bye. Naga nti omwaka bwe guti teekwa okuba nga mmaze okufumbirwa nga ndi maka nteredde. Sa ate ne munno gw'oli naye gw'odeeti ng'ayina ebirowoozo bye. Kati biyinza okuba nga ebirowoozo bya Rema. Ye yagamba nti nga sinnaba kuweza myaka asatu oba ana. Nina okubanga ndi mufumbo. Okay. Nga bw'atunula ku myaka gye gidduka giyingira na tannafumbirwa. Ate omuntu gw'ali naye tannaba kumulaga nti ali lwedde. Kati mu tayimu eyo ojja kukyekanga nga omu ku bba akola ensobi oba nga Rema gye yakoze. Nti obadde n'omuntu ebbanga lyonna nga tamanyi kigendererwa kyo. Kati kye tuyita communication. Singa wabaddewo communication Rema teyandikoze kintu kino. Oba singa wabadde nga waliwo communication oba oli awo ne Kenzo yandibadde amanya Rema kyakola ki
kyalowooza. Naye olw'okuba nti communication teriiwo, kati ensonga lwaki buli muntu yakoze ekintu nawoza nti kyenkola kye kituufu naye ng'ate oluusi kikyamu. So mu mbeera eyo nze eno kati kape esobola okuddawo. Kubakoze etya? Nga batudde. Ne batudde. By the way, teri mukyala asobola kukola nsobi ku muntu gw'ayagala. Omukyala akola ensobi ng'omuntu oyo takola ki? Tarespondinze bulungi. So kati Kenzo bw'avaayo n'alaga mugenaga nti no, njagala kwanjula mukyala wange. Teri agenda kumubraming. Wina ekirozo nti biza okudde emabega? Ya, bisobola okudde emabega. Bisobola okudde emabega. Kubanga kyetukkiriza nti olaba omuntu abeera wa mpeta. Ne bagimenyawo. Oli n'afuna omulala. Naye tukyali mu kwanjula. Okwanjula si kuba nti omukazi bamukuwadde omututte. Okwanjula kitegeeza nti kaŋŋende ndaba omwana ono gy'ava n'abe waabwe bandabe neeteeketeeka omutwala mbutongole. So kati kyo sikiraba nga nsonga. Kenzo aveeyo alaga amaanyi. Kenzo bagambye vaayo olaga amaanyi ebigambo bya kojja kitunsa bwatu bagezaako kuba kyatubulira okusinziira ku nsonga z'efumba. Beera n'omengo wakwasaganyiza ensonga z'ekisenge n'amaka. Ekibuuzo kyemalenge n'omubuuza ayinza obutakiddamu nga bwe nkyagala. Ndowooza Grace Kani yandikize kuba teyakiri mu makkati.